Bobi Wine, nakugamba ddayo osome. Generation gy'oyagala okufuga yaba asoma. Ffe twasoma economics, ng'otandika tubuulira ebyo mbu simanya mbu aulu increase Rolex principle. Va mu by'okutambula. Aye king, oli kabaka, go to the bush and fight. Buli ayagala obuyinza yingira ensiko. Munalwanirawo ebibira byonna babisaayi. All forests have been cut. Mugende Congo. Naye I'm not seeing any change here. So those who are anticipating change in Uganda, I wish you the best. Naye abo bannabyabufuzi bammwe abo babeera mu State House nga bambadde gomesa ekiro.